Kale, nze waso Emmanuel, mwebale kutugoberera, mabuzi zako nyawule muwoli, era kutumideko, mwebale akadeko wayo, no kutugoberera. Okola chamanyi nyo, yongele kusubscribing hapi Uganda Lifestyle. Namu abanonya, munonye kukumikutu eja Facebook, tuwenga tuuliziganya kusongeze nja ulo. Antumideko omuchara Mirembe Helen, ni Anita Heleni, ne Sheila Jasmine, mwenamba tumideko, mwebale kugoberera Uganda Lifestyle. Abasajja mu complaininga, lwasonga mulo commentinga, comment singa kulaba za abakyala. Atwe mantumira ntumira manya genda bio ku comments gemanya genda ntumira oba comment ezevuma obeze yogera kigambo ki as long as erinya londi dabye ngisoma mu ne kubuza ako kubanga obo wadde yakadde nogobera lifestyle so sify whatever comment it is chiba chiraze ti munange you following and thank you so much you appreciate Zari Hassan mbadde nsaba una kulwalero mbayitire muko kubasajja bazari abamwagadde okutuuka olwalero mumanye Zari yani nebya afayo bye ebitonotono tulugira genda ku miyaka gye na bitu twayogera koda but katogere ku relationships za zaveramu up to date Zari Hassan yono ngasina watu ka 0 5 0 9 8 5 2 namba simu gyo kuba kono yambi okusonga za internship kale Zari iyo mu kubachala basingo kula bika obulungi yeita Zari the boss lady muchala alimu olusayi oluzunguzungu oluyindi yindi omchalo nava side zeyo iga ginger ginger yo aba white colored banji olensonga ati yaliko trading city ya kunganya nga abasubuza abanje nyo so Zari yo mu kuzino efikira ezaza aliba mu bugwanga nga bajjaja bazo bali bazungu na ye na jana tabika no msaigwa wano na avamu product je mulabako Zari yo yasoma ko sinyo ebyokusoma ko mwakumanya na ye eyamujja mchalo ngaze kampala okutandika okubeera mu net club zokubanga azina karaoke omu ku basajja abasoka okubangula Zari mu industry eno amanyikiddwa nga MC Rastarob. Rastarob ye musajja anoza officially yamusooka mu gutumanyi n'amuzimba n'amufula sofa n'amuteeka we yamuteeka. Rastarob yakolanga ku Super FM ate yalinga mu kubi wa music mpola mpola y'omu ku basajja abaalina erinnya lwakuba mu Time Tales oluvannyuma lw'akaseera Rastarob ebintu byagenda ne bigira. Zari bya okwandira Rastarob yanani kwa kuhiyo blamu mpola mpola na blite kanya na geza kono kuhimba awava na hafu na umusajia ya singo kuzimbo blamu mbwe nga ya umusajia manjikidua nga Ivan Ssemwanga ona Ivan Ssemwanga yali umusajia mganga omune Uganda ya kuli langi South Africa ya yagala Zari for years and years na atuka nukumu wa civil official na mzala muna abana basatu balambirida na mkubane mbaga after 10 years Zari Hassan bacha ankarana ni no mkulu no amanyikidua nga omugeza Ivan Ssemwanga buwa tu Zari na avayo nenga zadi ya wana wasatu Zari wa avayo ya dating ako kumufuka amanyikidua nga Isaac Lugude ononga mzanyua basketball miezi mtono nyo jibabe lao mbibabe lao miezi satu kwena na achivamu na ingido kufumbo buwa Diamond Platinum ono ewa Diamond ya ingido mbili kumineta no wangendo kumaliza nga mbili kumina mkaga amzali domwana mlamba amanyi kituwa nga tifa. Bili kumina tunuza ya mzali lao. Then bili kumina mkaga. Na azala umano mbula amanyi kituwa nga niran. Then uluva nyuma. Buwa mwano kumina waka sila kebabe lao ko. In fact nga agenda wa Diamond Platinum. Buya vama mikono ja Isaac Lugude. Ya guwa mikono ja Jono Smartway. Amanyi kituwa nga Faruk Sempala. Faruk Sempala no mkua no kuono msajia. Ba wana kaziwe Farida. Baba ita Basmartway ya meni yao. Oyo gaye gwe baita Omani ono yani Umaru Sari yes Faruk Sempala mkwano gwenyo yo kuwasajja ababera mu kibugo maba masapa abedi asente zaabwe bwe yava ku Lugude yakwata moyo emyezi bwamala mu kwata mu namta nalokafu no bufumo bulale wa Diamond nabira Diamond for almost 2 to 3 years yazala abana babiri balambirira okulindira ni ne Tiffan then bano ne baukana before mkwa ukanao obawa ngachali mu bufumo 2017 ao yali bawe ulamu okuva Zari yavyo wa Ivan Ssemwanga. Ivan Ssemwanga ulamu wa ironika Ivan nafa 2017 mwafa 2017 tujukile kulaba wanu Diamond Platinum gazi kukuko okuzikira ko mchara we yaji okuzika musanji we okugenzi ilani wa muzika wewe ni wadayo mwibadayo tewa wangala chiwavu by 2018 officially tuwai tuliao mu biseera bya Valentine Zari na achawa
Diamond Platinum ngamulanga bwenzi olaba kyala abangi okulisima abantu bawe masepetu simanyanga bano abakyala abayitirivunya bali batambulira mikono gya Diamond Platinum ne bawukana zali ye kwasa Platinum obwenzi n'obutamufaako n'okwenda nnyo in public n'obutamuwa kitiibwa ne Diamond ye kwasa Zari obukadde kye kisooka ekyokubiri embu ne Zari bamulanga obuli omu yekwasa muno obwenzi Diamond ye kwasa Zari ye kwasa obwenzi nti ono yenda okubakyala bangi ab'enjawulo ne Diamond ye kwasa Zari okwenda kuno omuyimbi omu Nigeria omu kuba Peace Squares so bwe batyo ne bamaliza ng'omukwano ogufudde guweddewo Zari natika obulamu obubwe olavaawo myezi mitono n'abuukira oyo omukulu gwe bayita King Bey amanyikiddwa nga Cedric Foley so far gw'abadde ayinawo gw'amaze ebbanga lya myezi nga jijo ng'amukuuma nga tayagala nsemanye nti yamwagala n'atuuka n'otugambako awo nti bafumbiriganiddwa mu ngeri ya kikukuta kukuta naye tebyafuluma back of recent wano we yamulangidde nga bali wano e Zimbabwe mu Harare nightclub emu nga bali mu kulya bulamu bagita Dreams Night Night Dream kisomwe babadde yebyo byafaayo basajja list kuliko nga mukaaga n'abalala betutamanyi abazze nga bamweta bamu kuliko omusajja amanyikiddwa nga Mike Sonko oyo abaliwo okubanga yomu ku baali bamu lideko waliwo ono babita ono yennyini owe Nigeria amanyikiddwa ng'omuyimbi omu kuba Peace Square naye kigambibwa mbu amulinamu omukono so basajja we bali mukyala wa basajja nnyo ate talina buzibu nakukyawa ono n'akwata oli kuba kida kati kyemufudde obw'enjawulo n'akasente mwasinze okukajja mubasajja n'ebirala bingi ebimutambulirako sometimes ebyetayandibadde birungi ebitayisika ku mpewo nze wasiwe Manuel mwebale nnyo okwanga mutugoberera.